Beyond the newsroom, where untold story is revealed. Ekisooka njagamba nti congratulations Uganda muyoge Banana National Unity Platform muyoge mwenna abatwagaliza muyoge bannankyukakyuka mwenna muyoge okubanga tutuuse ku lunaku luno lw'ekitiibwa okuba nti omukulembeze waffe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu awandiikiddwa era agenda kubeera ku ballot 2026 akabonero ambuleera era nga ye manvuuli olunaku lubadde lwa kitiibwa Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 77455 ne noti 744 na bino obikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu kkoowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. Manyi meya bw'aba amaze okulaba ku mukyala atabukira ddala bwe bakusimwa balowoozaako kimu ku mukyala. Meya ogamba oti? Oli bulungi. Afuna programu ya That's why Museveni akyafuga Uganda. Mr. Siyobu. Bulungi meya. Kulikayo mu nominations azabadde zibavuga speed baana ba maama. Aba Ecological Party. Kyannumye nno omusajjawo Muhammad Nsereko ne guno gwaka akyakifuuyira mu kikonde ng'azzeeri nga Samete yagalangako bantu bagezi. Teyagalangako bantu bagezi. Eyagala basiru. Abasiru. Ate sibisazaamu abasiru. Beyagala. Kati gwe tunuulira omukulu be yakkiriza bamuvugayo. Ng'oggyeko omwali kati abalala ng'oggyeko ndooza ye mwennyini n'omulala tunuulira emiyemera gye jjako Kyagulanyi jjako ye kati abo abalala olusaniya yani ono Kasibante ali mu kibiina kya ow'ebizigo by'enviire nateeta naye Kisereko yenyumidde yagambye n'olyoka olaba oli bw'atwala amabina ali mu nnyenyeza amabina eri ku kyevalo kya Museveni mbonaye president wa party namba yanyenyeza akabina ne bagamba genda ekibiina tukiregister. But how comes nti Muhammad Nsereko abulwa emikono munyagwa n'afuna emikono yagijje oba naawe okyogera oba kisoboka ekyokubulwa emikono tugambe gwe kale tofaayo nga bwe nti ekibiina kino engeri gye kizze mukadde nti kabadde kati tuyinza okugamba kale alemereddwa okufunaako mu districts eza up country eziri ewala naye twebuuza Kasibante ne Munyagwa Mabirizi nno osobola okubaata okumugamba nti asogifuna lwaki naye Mubende teyaweza yadde emikono. Listen nti omuntu yenna abadde with experience abadde mu kalulu kuba yali mu kalulu kali akaggwa wadde olaba ne Katumba oyere bwe yandikomyewo n'ekitundu kyagyo kyatajuwa abadde agirina mwekamba buulire bayirawe kati sinjagala okutegeeza bannayuganda tozannyiranga ku muntu yenna atuuse okubeera mu kalulu paka lekaggwa pozi mu campaign ya Tambula district because kankubuuzi zonna azikuppe olumusi yazitaba weza yadda 20 anti uliriza gosinzira ku kyogamba teyaweza 20 twalabanga campaign trails zaabwe ate kati gwa mawulire buli omu yayinanga media team gyatambula nayo amawulire golaba gakavalinga gamukavalingawa meya obikkirira abasajja no nze kambabuulire kino muntu yenna asobola okukuŋŋanya myezi 20 n'agawaayo muganda wange n'agenda mu campaign zino ziggwa nga tafudde nga withdrawinze nga tebamuseseeko yadde ku kitogi n'avaayo oyo ogamba nti yeke kubanga nze lwaki Mabirizi Joseph lwaki zigambye nsobola okukkiriza yes nti nze konsani yange eri ku bano ba new kubanga Mabirizi Joseph gwogamba nti ayinza obutagifuna
omanyi kinti akalube kaggwa gwe mulimo ye gwe yatandika ogw'okunoonya emikono kubanga yo omuntu asobola akaluka asobola okuggwa naga sigenda kuva mu leesi kansigale nga nzimba ekitali ku bano balala bo badda ku byabo abamu ekitali ku bano abapya naye amazima matuufu nze kina owolusaniya tasobola banga yawezeza yadde district 40 bagisayiningiddeawo ku electoral commission nabaddewo awo ennyini Mabirizi abadde atunda mmere mu katale awo Mabirizi alabika agifunye mu katale abadde atunda ali okasuubya Mabirizi atunda mmere kya ana restaurant gino bana batunda emyera kukuba wekasuubya mu Mabirizi Joseph Eighton Joseph Mabirizi emikono Donya story obulabiri abiri mugumu nga bali mu bululu abeni besi bamukolako interview bamusanga gaize nome person yali mu ngato nzijukira bulungi alina akabira millions 20 ezazijja omwana yalina dili baji yakuba mu government nabyo muteka kati azijjawa meya yo Uganda nange no mako kujja nsolo kwekalakasa nemba buli ateze kati meya mikono njifuni kati gogenda nonya jange zengena kwesima kotona bigambo bya bifuzi meya bijja kujja gogenda obera campaign manager wa alesi sagande kane gulachi obera campaign manager the screen akobisi okay mbandiriza ko data baluja bagera masino kwera mutugoberera tuli ku Beyond the Newsroom koteka MCMA live mu bitundu byegwange byenjawulo gye musinzira kuberanga mutulaba kimukola kya mwendo mungi nnyo nyini dala yenzeddeni ate okuberanga matuusa kenteekateeka n'ebintu bingi tugendagenda maaso n'okubanga twogerako olunaku olwaleero we tutuukidde nga poliisi egenda maaso n'okubeeranga eyigga omuyimbi amanyikiddwa nga Mwana Patrick Alien Skin ku bigambibwa imbu chusem poliisi teyiga Alien Skin emunoonya in fact emunoonya emukola ki emuyita poliisi enoonya kantu nga YouTube nawe kati yafuuka content creator nchiddamu poliisi yaffe mwafuuka ba content creator nammwe kati nammwe ndowooza mwaggulawo account ya TikTok video zammwe zitambule poliisi Uganda police ina TikTok kati ndowooza nawe enoonya content kwa kati ongamba otya mutuli ku muyigo gwa Alien Skin akubuze kimanyi wetu abadde nalaine mutekeewo sente temumunoonya gomubalete amukakale mugetu mutaddewo sente munoonya Alien Skin content creation babafuka ba blogger nabo kati olaba ne isi yakoze YouTube channel nati kugambye abantu bategedde omulamu oguli mu internet kati ojja kuwulira ati kakati ne NRM mu YouTube channel oja julia police YouTube channel nga nayo kati content wayo ebintu bya police batukoleze strike upaku byaki nga bino sugana mu campaign Bobi Wine alina jagenze Mugunda alina jagenze oja sanga YouTube ya police kakati nayo kweteka kati awo business bulamu wicho izo labe mboko ku opposition kati ye police yaffe ate nayo nekola omutwe police sabodaba otunoonya Alien Skin mbutunoonya Alien Skin edo bamunoonya ajeyo obuli awo akole statement kubigambibwa nti waliwo omwana police tenoonya njagala ekyo kijjewo police yakoze video kati tukiyite kunokola video police yakoze video mweyogeredde mbwe enoonya Alien Skin ndeka let me act professional me agenda kale yogera anyway ebyo byonna nga bwe biri so then olunaku olwajjoza ba denominations era abakulembeze b'eggwanga abamu kwabo abavuganya ku ntebe eyo abangi bayewandiisiza olunaku olw'eggulo kwe kwabadde n'omukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu twagenze okuvaamu campaign nga omukunja Tasera agenze maaso n'okuba nga akubwa oba oliawo essasi mu kugulu mulabyeko ne tuwayamuko yes n'abasawo bakonfaminze so ne tuwayamuko naye n'abaako bingi byatunnyonnyola n'embeera mwali nga bakeddwedde ddala mwe bamusindika for further medication era gyagenda maaso n'okubeera ng'afuna mukadde kano tumusaasirako era n'okubeera nga tusaba omutonzi amuwa ekisa ekiwona amangu MCMA yasanyusa okulaba natugamba otya nange wentyo abatulaba ku mukutu gwaffe gwa MCMA live ne ku mukutu gwa Beyond the Newsroom naye abantu bagadde MCMA Beyond the Newsroom twabagamba wabayo aboogera Oluchina wano wabayagala content w'Oluganda jangu ku MCMA live wano ku Beyond the Newsroom tewali mulamu just wali wa China wali wa China ku MCMA live abagala content w'Oluganda mujeni n'olunyanko nakulaba okyazizza senga awo n'agamba when you pull simanyanga the ropes nenga muganda wa eyo ye Uganda by the way shimeme yabangi awo batwagala bino byetukola tebabyagala eggwanga lyafa awo batwagala awo eggwanga lyafa da
afada MC Meya so far tutandikire ku Alien Skin ono ndowooza tutandikire awo waliwo omwana bambi yafudde kitalo nnyo nnyini ddala omwana oyo abadde yeeyita Yugi Top Dancer ku TikTok ng'azina n'anyoola amagumba bw'ati ng'alinga talina magumba mu mubiri omwana oyo mu kavidiyo akalikodingibwa ng'agamba nti yakubwa omusajja amanyikiddwa nga Babu abamukwaba babeera ku Fangoni n'amukwata yamutwala ku Fangoni ne bamukuba era okusinziira ku basawo bagamba nti organization yonooneka omusene gumuyika munda n'alwa ofuna treatment bagenda okumulongoosa yasobola kubeera nga ddangulu emulaga omutwaliro olunaku lw'ejjo yaziikiddwa Embaale lwaki tukola vidiyo eno oba okwogera ku nsonga zino nakulabyeko katambi akamu ng'okaddamu ne muganda wange Ali Kato omulongo akola ku Signal Radio nalabya postinze vidiyo eyo nga waliwo omuvubuka agamba Alien Skin togeza n'osala n'ojja Embaale nina kapito wange wanyondo 10 mmeka tugenda kukuba tukwettire mu bigambo bye in quotation tugenda kukuba tukole ki konsani ya meya gye nalabye ng'agamba poliisi mwe mututuusizza wano lwaki temwakola ekisoboka nga bukyali okubeera nga muziyiza ebintu ebifaanana bwe biti meya wenkoze statement egamba nti Alien Skin poliisi emunoonya nnyonnyole ku bintu bino eno byali bitya omugambye poliisi ekola kantu poliisi eri kantu era yategeeza bannayuganda poliisi yaffe munnayo yo nnungi mu kukola content kati ate twegendereze nnyo naddala mu kiseera kino kye tulimu ekyakalulu content agenda kubeera mungi era bagenda namu copyrightinga poliisi ogenda okunoonya ka video kaleko poliisi egamba bagambe bakube copyright strike kyamunnayo ani agigiza ogenda ogira Uganda Police lwaki nti nabo kati bali mu season yaabwe yabategeeza eggwanga nti bino ebintu ebisoose leero bizze bibeerawo naye kigenda kikula bizze bibeerawo naye kigeze kikola ki nga kikula kambabuulire ebintu ebiri mu kuva mu nsi endala ate mu Uganda mu bikula zino ensi z'abazungu oziraba ebintu bulowooza ebintu bigenze bikendera lulinga munnange obusosoze bungi ng'omuddugavu bakutta misana nga gangiza amasasi gebekubira naye kati bigenda bikendera yes kuba Tupac we babakubira abo ne balumba dduuka ng'eryo ne boogera bugenzi ku Google basita abakubiddwa amasasi bangi bigenze bikola ki Jamaica wane amasasi nga bageekuba kati wano mu Uganda kigenza ate kijjabuzi kimeruka naye nga ensobi bali ze baakola kati ate Uganda fa abakulembeze baffe zibali mu kukola bali ensobi ze baakola yes fata abakulembeze baffe zibali mu kukola kade because njagala kubuuza bannayuganda for you like bwe mbaseera bidde ddala omuntu naafa ne tubanga olwaleero tetunnabeerawo wadde na muntu ali concerned kumanya suspect ani gwe tuyinza okusooka okutandikirako oyo ayagala kuŋŋamba nti omwana adde asula mu bbanga ate talina baasula nabo oyagala kuŋŋamba nti omwana kale talina babadde bamumanyi bamuliraanyi basobola kutuwa information what could be the cause of that abakwata akatambi kana akasookerwako kale muganya okukwata police muganya okukwata be yayogedde mu katambi omuntu gatannafa njagala musooke mutukwatire yakutta akatambi bwe mumala omutukwatire osanga anaatuyambako okutunnyonnyola ebisingawo ng'omuntu oyo tannafa byamugamba thani okubeera obubeezaawo nga mmwe betulowooza ebitoogo byaffe ebyokwerinda byetwesigamyeko ennyo okubanga n'essawa zino tukyali mu bintu bya taata awunya maama gavumenti yabe byokwerinda tebakoze kimala ate nga bikula bukuzi meya kino eno oguyinza okubanga sigwe mulundi ogusooka okubanga tuwulira ebintu bino byebimu meya nze omu ku bavictimu ba violence mbuuza nti brother wange gwenzako omulundi ogwokusatu tenomike yali muyimbi I think I ever told him you about him yalina ddiiru ya miliyoni 3 ezayola egwe battaawo enajeera bamukuba bikonde ne bakola ki ne bamutta naye tujjukira ku story y'omuvubuka Kalamaji bwe ya training ennyo mu mawulire lwakuba nti omukisa omulungi nti internet yalinga bwekola ki just imagine singa ebintu ebyo byaliwo nga byali recorded katambi ngera weekali akalaga reference eyakatambi akagamba ekyo kino kikoleddwa
kyandibadde kityango okutta omuvubuka pest ne mumuteeka wali omwana n'amukuba eŋŋumi mu kamera mwe mwennyini ne mukola ki ne mupositinga kakati esaayo olwaleero oyinza otya ogamba nti bali bannwana ndi omu kubakkiriza nti Alien Skin ayinza okubeera si mubi nga bwe tukirowooza yes kituufu naye ekituufu kyenjagala okugamba kino bali nakisaagadde kyoga ne kati kankyatulira eggwanga Alien Skin control y'abaana be emuleme Alien Skin yafuna favor abavubuka ne bamwagala n'abeera excitement nemuwa abavubuka batamategedde batasoose kwekenneenya kyovola abantu olwayo wali kifaananyi kya babu ekitambuliro weyogerwako wa Brown ng'alabikirako olupapula lwa bukedde olumu nga bamulaga ku misango egimu ng'era aliko n'enjegere omuntu gwataddeko enjegere gwasibye olujegere ng'aliko empingo aliko n'olujegere ti excitement eno musajja wange yamukuŋŋaanyiriza abantu bangi ng'abamu kwabo mwe muli n'abamenyi b'amateeka kati ate Alien Skin ali mu kaseera akazibu ekizibu kya ku withdrawinga bano bavubuka baddeyo because buli oba withdrawinga they return back to you ng'abalabe bo buli lw'obagoba nga tokozesezza science na bwongo ogenda kunzika bakoze eki ogenda kunzika obafudde balabe bo kati Alien Skin era njagala gamba eggaali ye kyerina okwegendereza Alien Skin kati mu kiseera kino kyalimu kyekye kanja kiyita munansonyiwa omanyi embwa etabuse omutwe eraluse kati bwekuluma kati nti Alien Skin tumutuusizza oba eggwanga limutuusizza ku status y'okuba kati nga bwakuluma bwati ofuna obusagwa era njategeeza eggwanga n'abamudisikaasingako n'abalala mwenna ti Alien Skin kati waali ku status kwatuuse bonna ku live ye gye nawulidde aluma nga yeekwese n'okwekweka kakati eggaali ye kyerina okwegendereza mu kaseera kano akaaluma mwizo emu okugendamu nga saddaaka n'aguzanya smart ng'omuntu omwe yaguzanya smart okujja omuntu omu ku mpewo n'aguzanya smart ng'oli tamwetisse naye n'aguzanya smart oli n'akitwala nti bali be bamugjeeko naye ng'omunene twakitegere ti yamugjeeko ka the same here nti Alien Skin watuuse kati omuzannyi ayinza okuguzanya smart mmwe eggaali emuli ku lusegere ne muwunzika mugenda kugwerayo muwunzike nga temuli balabe be nga temukitutte nti yabalikoze eki okimanyi essaawa y'olunaku olwaleero basobola okuyoola abaana abo bonna anti nkugambye ne bagwereruza kyemutalina kwerabira nti oli abasingako 100% oli common figure public figure ayina emikwano esobola okumulwanirira naye ate ggwe yes omunkuseeresebwa gyokoota nsanja bisi ye yaguza lujjo okategedde so tulina okubeera very keen tulina okubeera abeegendereza mu kiseera kino nti Alien Skin ayinza oba si muzibu kubanga bwe nfuna kyasi y'abantu abamusembereddeko buli omu awuli agamba nti muno omusajja talina buzibu talina buzibu naye tusooke twebuuze lwaki buli keesi ebaawo abeera linked ku crime scene kubanga kituuka ne kisukka bwe wewakana ogusooka newewakana ogwokubiri ogwokusatu naye bane yeggwa omwera bwe luba lutwe lwaki tona bakayaayaana bbuza lwaki tosaala lwaki tosaba lwaki totereza lubaale lwaki tolima ku bijja lwaki to waliwo omwana ku TikTok awo gwe bayita Hanzi nalabye nga akoze video nga mulimu omuvubuka nga babu amugalamiza sebe akutta omuggo guti ng'ali mu mugunjula ne tugamba ate nga bali ku video yali musajja mukulu nno kakati ddala w'okwatira omusajja bw'atyo meeya omugalamize nti gw'ogunjula ebikolwa ebyo awo nga ffe bannayuganda twatuukawo ddi anti lyeddembe lyenkugambye eriweereddwa nnyo abavubuka abaffe bano tolowooza nti Alien Skin y'omu ku abo abavubuka abafunye emikisa okuba nga baweebwamuko ku gavumenti eno balageko ku buyinza nga basipapa bwe baalina basobi abasajja abayimiriranga n'agamba kyennebaza ku gavumenti yange kiri eki
yo buli muntu ekuwamu government yaffe buli muntu ekuwamu bwesalawo nti lodde nikakuweemu ekuwamu bwesalawo meye kuweemu weeyise kinjini yadde tobisomangako ekuwamu buli muntu yenna wano ekuwamu buli muntu yenna wano ekola ki ekuwamu busolokera makyadde nenga kati okumbuuza olina kuyita mu appointment singa mmeka naye nga kikudde bugwi abamanyi Brian White bamunyumyanko baga nti omusajja tubeera naye wano emityana abamanyi Dolly Kwisi bagamba omusajja tubeera naye mbino abali bamanyi soba nga baga tuzatu wabeeranga naye mu bino gavumenti ekuwakola ki buli muntu yenna anyone nti chance yo etannatuuka but buli omu esobola okukuwaamu gavumenti ekuwaamu gavumenti ekuwaamu n'ofuna n'obakufungira nga gwe munnange tolina wadde na training yava mukyaka gavumenti ekuwaamu abamagye ne bakubira saluti. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.